Edini yange tetendeka mutuju tetendeka kuta bantu etendeka mirembe no musajja goba tajuzo mwazinyi wa muziki today night kusubuhi kuthuri ne kuasuri yakola byo buyekera kwa mugamba ngabera ku muziki tembanga lyona mufti wa Uganda lwacho sirika ngaba imamu bo babakwata lwacho sirika ngaba zinyi babakwata sina mutawana kukwata musilamu ngalina chakoze ne baba omusilamu bali ne ba muganda wange nyina omutawana munene nnyo okumukwatira obwereere kaweesi bwe yafa tutulesinze abantu ekyenda abaakwatibwa ku bantu kyenda nsanvu baali basilamu ku bantu abaakwatibwa only 7 be baatwalibwa mu kkooti naye abo abantu abaakwatibwa baakubibwa baatulugunyizibwa tebakyasobola kukolera maka gaabwe tebakyasobola kubeera mu bulamu obwa bulijjo kubaba anji bakwatibwa bwerere yensongola kine mukoti.